munsi tubeeramu naye olina okuba ng'olina ky'oli era ne weerwanako kireme okkuvaako. Oyinza okuba ng'olina ky'oyagala okkola ne weebuuza ku muntu. Ogenda kunfuna ku nnamba ey'essimu ngezeeko ndabe. Ani? Tulaki ogenda mwongerako? Ogenda mugula ebintu mu hostel? Ye wamu omwagaza. Tukuna bisirika. Mu kifo ky'okkuyamba akumalamu maanyi. Olaba nze amukolera amasimu ge mutya kati gwe Antonio ne Antonio bwo. Olw'okuba oli alina waali ng'akusingako. Nzizaga ebintu byano bya bumbu tobisobola. Kimuleetera okkuyisaamu amaaso. You are totally nothing compared to her. But you know, us ladies, that you traded a chair. Gamet was also Guamulavu. I was hoping I can take you out for lunch. Finally, a skirt cop is in my clothes. How about you pass by this place? Take it in, Bidana. I'm going to move in the woods.